kale oli kuyugana na Life Style amanya nze sigawa mulishi nga nkoze no mukuru Edgar Wycliffe Sali professor nga ali ku kamera nebya editing nga bikwasaganyiza ddala entuuse n'ekipya naye nga kisisa ng'ate byewunyisa ge mawulire agaveeyo saidi ze ye budaka ebudaka bagamba bannange ffe muleme twewunzizaako abo abantu be mulaba abafa COVID-19 ffe bwe tetubimanyi ffe twagala bantu baffe tubeeziikire kubanga mubatuggyako ne mubazinga mu buveera ne mubatwala mu mubaziika ffe ne tubeerawo nga tetumanyi wajja mubaziise ate emizimu gy'abo abantu ne gijja nga gituloosa nga gitubanja gitutuga gitugamba ssebo mutuziikule gye batuteeka twagala kudda ku butaka oba ku bijja byabajjajjaffe kati nno ebyo biri saidi zeeyo ebudaka nno omu ku acting DPC waayo omukulu Ahinsibwe manna erinnya zibu naye nga kanjogerekera Paulina oba Pauline Pauline nga ye DPC weyo saidi agambye abantu baneeno bakolagana n'abalala bo kati waliwo abeekozeemu ekibinja bo bagamba ffe tuli bacuba abantu bwe baba muzise omuntu mu kaveera nga balina gye bamuzise mbu afudde COVID ffe mutusasula akasente tugende tumuziikuleyo mumuteeke we mwagala abeere gwe mulimu nonno omupya gwe basobodde okuba nga bavumbulayo ensi tegooka ensi abantu buli omu agiraba bubwe bwe batyo beewanguludde akalimu ako naye DPC oyo Pauline asobodde okuba nga annyonnyola n'agamba nti waliwo abakwatiddwa era waliwo we bagenda okukwatibwa n'okunoonyereza nga kugenda mu maaso omuntu bagambye afudde COVID gwate oyogera birala kati nno waliwo n'omukulu omulala ndowooza ono RDC we budaka bamuyita Tom Oleso Tom Oleso agamba nti abantu bano bagenda ne beewussa omuntu afudde COVID ne baleeta task team ejje emuziiki mu kumuziika ajjukira balina muziika mu kaveera bwe bamuziika mu kaveera nga famire ye bayinza n'obutamuziika oba ababeera abatono ne bakoma eri wala okumusemberera kati bo kasamanya nti nno bamuziise wano baguddewo omuze ebudaka bo kye bakola nga balumba nga bagamba nga jja nonno excuse baba bagamba nti abantu baabwe abamu tebafa COVID bo kye bagamba nti abantu baffe muziika abamu tebafa COVID kati kuliko yagambye nti nze owange teyafa COVID bamuloga bwe bamuloga n'afa ne bagamba nti afudde COVID kati omuzimu kujja kundoosa kugamba ne bannange banziika mu kaveera akaveera kanjokya ng'olalaba ne Buganda nti musimba bulungi nnyo ekijja ne wazika we wamala okuzika omuzimu ne gukuloosa ne gugamba nti ssebo nzise tomfaako nze nanzira n'emisota gigenda kunnyingirira naye ng'ali wansi omuzimu ne gumuloosa omulala mukoka oba amazzi nga gayitawo nnyo nga tebagutemera miwaatwa oli n'akuloosa n'agamba bannanga amazzi gantobya amazzi gannyingirira omulala nga temwamuteekako mbugo zimala oba nga temunazimba kijja n'agamba bannange empewo enfuwa eno gyendi banna bino ebintu bya ddala bino ebintu bya ddala lwakuba omuntu akkiririza mu Katonda yekka nga bino tabirabangako yajja kugamba oyo shiriki oba sitaani naye zinange mbiwulira tegundoosangako naye mbiwulira mbuobuzimu gwandoosezza ne gungamba empewo enfuuwa mbu amazzi gannyingira bannaye nzise kati ne bano abeebudaka bagamba nti emizimu gituloosa mamugamba abantu baffe bafa COVID naye ate ffe batuloosa ne batugamba nti nno gwe mukulu gundi jangu okole bonnaboti kati ekibinja ne kivaayo bo beetegefu tebatya mayiti
Boba gamanti gwe feka satu sporti nga wawabazi kidwa. Tofayo, fenga tumukuletera nga mujufu, nga mulamba, no mwerolera ko. Umaro mwela bako, no tuwa akafe. Kale, nono, RDC ya yonge denara ula abantu. Naba gamba banange, enamba waneno ya kafa COVID. Tetuna gena nyo, tulinga bantu batano. Nemo muta nisechuko recho, aha, tetuja chikiza, omutu ina, agendo kudamu okwati, batukena banga, tweke nenya, tuno onyeleza bani, habari mweka kechinu, ukuzikula abantu, awela wafude, mbu, chilinga unalaba nti omuntu, wa mwaka sente, akusomose, amazi, ndi kuwada eme tuwa lukumi, wababu bili, unsaze, mwarako nonzile mkuri hili, nebanu, boba rade wakabinja kawe, baga amba guoba na akasete, for you just pay some little money, tugende tumukuzikulile yo, tumukukwase. Na ya munange, COVID ye wadada. Chiso waka ukubanga chepula oza antawamu bazi ikiwa, nga siwa radeba COVID, na chuchu soboka. Na ya teda, temu ina kupaku kanyo. Omuntu ya kateke wayo, mumu muzikula. COVID, ogena kwesa anga, nga kwa muziku dayagalo muzika kuchija, chava jajavo, na wajia kukwata. Era kuti, ata still, na wajia kutuareli. Kati gogenda kulosani, ogenda kusumbuani, neenga gowele tedokufa. Chitekeza antibanange, mwegendeleze, temugena na manji, manji nyo, na mwavatani seoka na akalimu mgume, walewa kumye kumerija kumazimu gamwe, ne wankubade, ni nzo butamamara, neemu nonye mine mwe mirara, mulekira okuzikula abantu. Ni mkamprate china tuka, ni wankubade, nti Ministry of Health, ya kudeo neraga, nti, echirode mkampala kati chikendede. Sindi chikendede, obrade buwede ono, na ye ensasana ya cho, kendede dara, tebucha sasana kuspidi ya yiri yiri, ngawe wali busasana wali mabekako. Ayako gava budaka, yo, chechibadeo, nzemba wabide, eramba lopede, mulekerao okola emizejo. Kansibule nga ntumira baneno wa manga Zaitekisi wa Bobby Karuvini nekubako Naiga Mariam nekubako Mariam na Matovu Mary Akrol ne Nakato Reste Anisha wa Bobby uno wa Bobby Anisha wa Bobby Nairobi Oliver Kosa ne Narubama Asiati abo bentu mide mwenu story ya fe. Ngena kongera tumira abalala nawo ujabu ya ulire erinnya lyo. Nsigadde nze sigawa mulishini. Wano ku Ugandan lifestyle. Nkola n'omukulu Professor Edgar Wikilifu Sali.